mwana wa tata, mwana wa daddy, akorwa lero ngenda kukakyusa, naye era nkusaba w'otudde uwobwo osigala. Gaziya Obwongo ke kanyomero, BBSKATI faina eyaffe ye TV ekira mwezo ezikira. Olunaku olwaleero ndese abantu 10 abakyasinze obuwanvu mu byafaayo by'ensi eno. Mu kifo eky'ekkumi mulimu omusajja Omumerika Don Cohele, ono yafa mwaka 1981 yafiira ku myaka 55. Wabula yagenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 249 zefuti 8 ne inchi 2. Mu kifo eky'omwenda omuntu akyasinze obuwanvu mu byafaayo by'ensi eno yali musajja Omuyindi Vikas Opal. Yafa mwaka gwa 2007 ng'alina emyaka 21. Yagenda okufa omusajja ono ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 249 zefuti 8 ne inchi 2. Mu kifo eky'omunaana mwalimu omusajja Omubangladesh eyali amanyiddwa nga Jinat Ali. Yafa mwaka guwedde ogwa 2022. Yagenda okufa ng'alina emyaka 24. Wabula we yafiira ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 249 zefuti 8 ne inchi 2. Mu kifo eky'omusanvu ye Sultan Kosen munasi w'eggwanga erya Butuluki, njogera ku ttaki, ono akyali mulamu. Yazaalwa omwaka 1981 ku lwaliro awezako obuwanvu bwa sentimita 250 zino zefuti 8 ne inchi 2 n'obutundu 8. Mu kifo eky'omukaaga mulimu Edward Bepre, ono yali munasi w'eggwanga erya Canada. Yafa omwaka 1994 yafiira ku myaka 23. Wabula yagenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 251 zino zefuti 8 ne inchi 3. Mu kifo eky'okutaano mulimu omusajja Omufinland Vaino Mererini, ono yafa omwaka 1963 ng'alina emyaka 54. Wabula yagenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 251 n'obutundutundu 4 zefuti 8 ne inchi 3. Mu kifo eky'okuna mulimu omusajja Omu-Ukraine Leonid Stadik, ono yafa mwaka gwa 2014 ng'alina emyaka 45. Wabula yagenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 257 zino zefuti 8 ne inchi 5. Mu kifo eky'okusatu mulimu omusajja Omumerika John F. Carroll, yafa mwaka 1969 ng'aweza emyaka 37. Wabula yagenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 263 n'obutundutundu 5 zino zefuti 8 ne inchi 7 n'ebitundu 3/4. Mu kifo eky'okubiri mulimu omusajja John Regan, musajja mu Amerika, ono yafa mwaka 1995 ng'alina emyaka 37. Wabula John Regan agenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 267 zefuti 8 ne inchi 9. Mu kifo ekisooka ye Robert Wadlow, munasi w'eggwanga erya Amerika, yazaalwa omwaka 1918 n'afa omwaka 1904 era yafiira ku myaka 22. Wabula agenda okufa ng'awezako obuwanvu bwa sentimita 272 zino zefuti 8 ne inchi 11 mu byafaayo by'ensi eno. Abo be bantu 10 abakyasinze obuwanvu. Muganda wange, nze mbasibudde.